بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، نحمده عز وجل ونشكره على جميع النعم التي أنعم علينا، ونصلي ونسلم على حبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Atuyongera yo mu maaso okuva bwe twakoma kufassuru eyogera ku hukumu al ishtiraaku fil qatli, okulamula ku bantu abeeko banyo oba abeegasse mu kutta nga okutta kususse ku muntu omu. Tumanyi nti omuntu bwatta omuntu attibwa, naye singa abantu babeera bangi ennamula y'abantu abo gye twaliko ne tulaba nti singa abantu beegatta nga bangi ne batta omuntu omu battibwa bonna. Ate singa babeera nga wa insakata alkawadi addudiyatu wahidatan, nti ate singa baba basonyiyiddwa ne bagamba nti baweeyo ddiya, ate boona beegatta ne bawaayo ddiya emu olw'okuba babeera basse omuntu omu. Ebyo twabiraba, twali ku peegi ya 63 tugenda ku peegi y'64, naye nga ibaara eyo eviira ddala ku peegi eno y'63. Tugamba nti waman ukriha mukallifan ala katili mukaafiahu. Tugamba nti ate singa omuntu aba akakiddwa okubeera nga atta omuntu naye nga gwe bamukase okutta benkanankana, nga boona bali mu levo y'emu. Tujja kuba tubiraba wano ekigambo mukaafi abategeezaamu ki, nti waman akraha mukalifan ala katili mukaafiihi. Singa omuntu mukallifu gwe boogerako mu fikihi, gwe bayita mukallifu, ye muntu nga mukulu bulungi mu myaka, so nti baaligun, ate nga akiran, nga ategeera bulungi, nga amagezi we gali. Muntu mukulu nti akakatibwako amateeka g'obusiraamu ate nga n'amagezi we gali, si mulalu. So nga muntu akuze mu myaka, so nti amateeka gonna aga shariya nga gamukakatako. Olwokuba nti mukolawo kiswasi nga asobola okukolebwawo kiswasi, era ne waaba nti oba ayenze nga asobola okubwa embooko, si bwana buto, baswabii tubajjamu awo, ne tujjamu ne bamajinuunu abantu abatategeera bulungi nnyo. So ntugamba nti singa omuntu mukallifu omukulu obulungi ategeera, akakibwa okubeera nga atta omuntu naye nga gwamumukako okutta mukaafi aho nga yenkanangana. Namba 1 wano wansi ku peegi eno tugamba nti ayye ala katili shakhsin muayyin musaawin lahu fil huriya waddiini wa riku. Tugamba nti singa akakibwa okutta omuntu muayyinan, amanyikiddwa obulungi, oba omuntu yenna musaawin lahu, nga benkanankana, bali mu levo y'emu, fil huriya, nti aidha boona abaana baabo bo si basireevu, waddiini, nti era boona baddiini emu, basiraamu, ne gwe mugambye okutta musiraamu munne, wa riku, era n'omuntu oyo oba ni keesi benkanankana fi ubudiya, mu byobuddu, nti boona baddu bamukase ate naye agomukako okutta muddu munne. Tugamba wano nti fakatalahu, n'amutta, falkatil, abantu abo omuntu oyo naye attibwa. Wano falkatili au ddiya alayhima, nti singa bamukaka naye nga bamukase okutta benkanankana nabo boona abaana baabo, oyo amukase bali mu levo y'emu, n'ono gwe bakase bali mu levo y'emu, ne gwe basse mu levo y'emu. Agamba nti boona battibwa. Fakatalahu, n'amutta, falkatili au ddiya, nti okutta kuneeno oba ddiya alayhima, bombiri bakola ki, bibakakatako. Ojja kulaba wano eno, genda wansi ku namba 2, wansi ku namba 2 agamba wano nti ayyi wajaba alkatili wahuwa alkiswasu illam ya'fu waliyihi ala almukrihi walmukrahu. Tugamba nti wano kiswasu oba okubeera nga tuwolererwa nga bali vengi ekakata ku bombiriri, singa babeera nga illam ya'fu waliyihi, singa baba tebasonyiyiddwa banayini mu foono gwe basse ne batasonyiwa baneeno, boona alal mukrihi gwe bakase
almukrihi walmukrahu gwakase nano amukase bona tubatta kiswaswe bakolebwako bombiriri lianna almukrihi tusabbabu fi katili almukrahu katilihi dhuluman agamba nti lianna almukrihi olwokuba nti ono akase tusabbabu yabadde ensonga yabadde kozi yeweta problem maker aba muta koza omuntu aleese ebizibu ono yavuddeko ensonga fi katilihi ey'okutta oli omuntu then netugamba nti walmukrahu ate ono akakiddwa okubeera nga atta walmukrahu ate ono akakiddwa okubeera nga atta katilihi dhuluman abeera nga attibwa asseye mu bulyazaamaanya asse naye nga gwassa tasaanidde kubeera nga attibwa so bona tubatta ono asse n'oli amukase sori asse n'akase bona tubatta mukrihi ne mukrahu akase ne gwe bakase bona battibwa mu mbeera bwetu era webabeera nga bakuwadya namba 3 wansi agamba nti ayi au wajaba diyatu in afa waliyi alkatiri ala almukrihi walmukrahu agamba nti oba diya okuwaayo engasse bafeino oba ekakata ku bombiriri bano gwe bakase n'akase bona nga singa babeera nga basonyiyiddwa waliyil katiri banayini ono omuntu atiddwa banayini mufu ne bagamba nti kati ne batunaabata kyekimu mamalega tuwamudya oba omuntu waffe yafudde ne batunaabata era omuntu waffe tagenda kukomawo katubasonyiwe naye batuwe ddiya so weba bagamba nti ddiya bona beegatta ne bawaayo ddiya ebeera emu olwokuba nti basse omuntu omu agamba nti lianna almukrihi mutasabbabu walmukrahu kasdu agamba nti kasdu istibqai nafsihi bikatil gairihi agamba nti lianna almukrihi olwokuba nti omuntu ono akase mutasabbabu yabadde ensonga walmukrahu ate akakiddwa okubeera nga atta kasdu istibqai nafsihi kyaba ekigendera ky'okubeera nga okusigalawo kwe bikatil gairihi olw'okutta olw'okutta munne kati ye aba alina okuwaayo fayini eyo oba alina okubeera nga awaayo naye ddiya olw'okubeera nti asse munne kati okusigalawo kwe aba alina okuwaayo ddiya eyo asigale nga mulamu olw'okuba nti asse omuntu ate nga bwotta omuntu nga mwenkanankana oba kale bwotta omuntu oba olina okuttibwa mu busiraamu tetugamba nti ate kibadde kitya okujjako nga wano mbeera bweti katugamba nti singa oli akaka omuntu naye nga amukase benkanankana musaawi ne gwe basse musaawi bona bali mu levo y'emu bano bombi tubatta olw'okutta munnaabwe netugamba nti ate singa tubagamba nti bawe ddiya bona beegatta ne bawaayo eddiya emu olw'okuba nti ono mukrihu akase ono okutta yabadde ensonga eviiriddeko okutta kw'ono omuntu ate ono akakiddwa okutta oli naye attibwa olw'okuba naye okusigalawo kwe aba alina okuwaayo ddiya eri nti naye ddiya ebe mukatako olw'okuba nti okusigalawo kwe aba alina okuwaayo ddiya olw'okuba nga yasse munne so yembeera bwetyo fikuhu ayongera okubeera nga attaanya ensonga ezo tuyongerayo mu maaso n'agamba nti wa in amara bilkatil gairu mukallifu singa alagira umira bilkatil gairu mukallifu singa alagira okutta naye nga gwe balagidde gairu mukallifu si muntu mukulu bwengera bagambye mukallifu ye muntu nga ategeera bulungi nnyo ng'ate mukulu naye oluusi waliwo okukolesa omwana nga muto ng'omwana muto gw'otumye okutta oluba oluusi majinuuni gw'olagidde okutta ye talina bwongo tategeera bulungi tasobola kubeera nga asalawo yeesalirawo ng'omuntu namba 4 wansi agamba nti kasagiri ng'omwana omuto wal majinuuni oba omugwi w'eddalu fal kisaasu alal amiri awo kisaasu oba revenge tugikola
ku muntu ono alagidde. Tetutta mwana muto oba omulalu olw'okuba nti yasse omuntu. Tetutta mwana muto oba omulalu wabula ate akati awo aba amulagidde gwe tutta kiswaso gwe tukolako kiswaso. Lianna alma'muru alatu lahu la yumkinu ijabu likiswaso alayhi fawajaba ala almutasabbabu. Tugamba wano nti lianna al-amiru tugamba nti lianna alma'muru olw'okuba nti ono alagiddwa gwe batumye okubeera nga atta, gwe batumye ono gwe basindise okutta, alatu lahu yabeera nga ala mukadde ako. Kati ndi mukozesa equipment abanga ekintu kye bakozesezza obukozesa nga wona akozesa emundu kotta omuntu. Gwe okozesa emundu n'otooli tebatta mundu nti mundu yeemuse, tutta gwagikutte. Okwata ekiso n'otema omuntu. Tetugamba nti tukole kiswaso ku kiso, ekiso kye kimuuse nedda, tutta gwakikutte n'okifumisa munno. Okuba omuntu ejjinja tugamba nti tukole ku jjinja kiswaso, wabula kiswaso ekolebwa ku ggwe nnyini kubeera nga olikwata n'olikuba oli. So mu mbeera bwe tugamba nti wano gwe bw'otuma omwana omuto gairu mukallafu, so nti omwana oyo tasobola kwesalirawo nga ye, talina magezi, tategeera kyagenda akola, gwe omulagidde. Kati awo gwe atumye gwe tukolako kiswaso mu mbeera bwetyo. Kati ono omwana mu kaseera kabeeranga used equipment abeeranga kyokolesezza bukozesa ala kyekintu kyosobola okubeera ng'okozesa. Olaba nti oba owandiika osobola okukozesa penso, ebeera ala mukadde ako nti okozeseza penso okuwandiika. Obeera oyagala kugenda wantu n'okolesa katugeze oba akagaali, kati koba okozeseza mu kaseera si nti kekaba kakoze ekintu ekyo. Kati mu mbeera bwetyo nti w'otomera omuntu, we bagamba nti otomedde omuntu tebakwata motoka etomedde, bakwata gwe nnyini kubeera ng'ogivuga. Kuba gwe avuddeko emotoka sobola kuva eri yokka netomera omuntu, wabula gwe abadde avuga gwaba mu nsobi. Kyova olaba nti ne wano mu mbeera yaffe ffe naye bwekyo yabitunuulira nti w'otuma omwana omuto oba omuntu omulalu n'akola ky'omugambye nga ye waya zaavaako n'akikola, naye ffe tuddako n'amulagidde era yagamba gundi ye yangambye. Kati wagamba nti gundi ye yangambye, gwe yagambye gwe tutta. Era wano agamba wano nti lianna alma'muru alatu lahu la yumkinu ijabu likiswaso alayhi, tekisoboka kubeera nga tumuteekako ki, kumukakasaako kubeera nga tumukolako kiswaso oba tumukolako revenge omuntu oyo oba okumukolako okuwolera eggwanga. Then nagamba nti fawajaba ala almutasabbabu, kati awo kiswaso oba kawadde oba revenge ekakata kwono amutumye abadde mutasabbabu, abadde ensonga, afuuse ensonga ey'okutta kwoli. So tugamba nti wano tuli mu istiraaku, hukumu ya istiraaku, abantu abeegasse mu kutta naye nga bali basuka ku omu kyetuliko. Tugambye awasooka nti singa abantu oli akaka munno okutta naye nga gwakaka benkanankana bali mu level y'emu, ne gwe basse nga bali mu level y'emu, bombi tubatta. Bebaddiya bona beegasse ne bawa eddiya ng'eri emu. Then ne tugamba wano nti singa ate oli akaka oba alagira naye nga gwalagidde gairu mukallifu, si muntu mukulu tategeera, mwana muto oba majinuuni. Tugamba nti gairu mukallifu, nti omuntu oyo nga tavunaanibwako mateeka ga Busiraamu. Kati awo ono alagidde gwe tukola ki, gwe tukolako kiswaso mu mbeera bwetyo. Then nga njagala omaliriza ka audio kano eno nga kutule kuba ndaba kayinza okuwanvuwamu. Tusoke tugikutuliraawo kubanga fikuhu yaagaziwa. Tusoke tugikutuliraawo insha Allah.